نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله نشهد أنه بلغ رسالة ربه وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي المعطاء الرحمة المسداء النعمة المهداء وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل، فاتقوا الله حق التقوى واستمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى وتزودوا من دنياكم إلى آخرتكم. يقول ربكم جل وعلا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. عباد الله، matenda amajjuvu ga Allah subhanahu wa ta'ala nkakasa nti yatendebwa n'amatenda amajjuvu agataliimu bukendeevu bwonna. Nkakasa tewali kisinzibwa mu butuufu okujjako ye subhanahu wa ta'ala, era nenkakasa omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ti muddu we era mubaka we. Oyo Allah subhanahu wa ta'ala gwe yatutumira hadiyan wa mubashiran wa nadhira وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. عباد الله، بدبا الله تبارك وتعالى بكونغاني ونمناكو للجمعة سيد الأيام الأسبوع وناكو رسينغ ناكو زنا eziri mu wiki soko okutira omwoyo gwange n'ejammwe okutya Allah subhanahu wa ta'ala. wa'lam anna taqwa Allah hiya wasiyatu Allah lil awwalin wal akhirin. Era mumanye nti okutya Allah subhanahu wa ta'ala kyekiramu Allah subhanahu wa ta'ala kyeyatukuutira n'atukalaatira fe abaliwo n'abaatusookawo. Yagamba subhanahu wa ta'ala ng'atulagira okumutya fe abaliwo olwaleero n'abaatusookawo, nga ffenna atulagira ensonga emu: walaqad wassayna alladhina utu lkitaaba min qablikum wa iyyakum an ittaqu llah. Twalagira ne tukuutira abo abaaweebwa ekitabo abaaliwo olubebere lwammwe, wa iyyakum nammwe ne tubalaamira an ittaqu llah okubeera nga mutya Allah subhanahu wa ta'ala. wa in takfuru, bwe munaabeera muganyi, fa inna lillahi ma fi samawati wal ardi. Allah bibye ebiri mu ggulu n'ebiri mu nsi byonna bya Allah. wa kana Allahu ganiyan hamida, ate Allah yavadda nga ye mugagga yekka atenderezebwa. Baddu ba Allah tabaraka wa ta'ala, ekyengera ky'eddiini ey'obusiraamu min afdali wa ajalli ni'am, kyekyengera ekyasinze okubeera ekyebbeeyi, naye omuntu akiwangaalirako atya okutuusa Allah subhanahu wa ta'ala lwamujjulula kuno ku nsi. Tulabye abantu bangi ng'awangaala nga musiraamu, naye zirizaala atambula mu nsi muno ogenda okulaba nga baga nti gundi faqad rutadda waliyadhu billah, obusiraamu yabuvuddemu. Ne bagamba nti gundi yanoonya ssente neziwunzika nga zimugjeemu mu busiraamu. Gundi yafumbirwa, omukyala yafumbirwa n'awunzika nga obusiraamu abuvuddemu. Gundi awasa n'awunzika nga omukyala amugjeemu mu busiraamu. E Kampala awo waliwo omusajja omu ku basajja abagagga yawangaala nga musiraamu ebbanga ddene, yakafa naku bbanga ttono nnyo, naye yafuna omukyala ng'omukyala mulokole, naye ng'omusajja oli akoledde obusiraamu ebintu bingi mu kusiibulula abasiraamu, mu kuteekamu emizikiti, emisaala mu mizikiti n'ebirala bingi babadde akola mu kuyamba abasiraamu.
naye nawasa omukyala nga mulokole. Omukyala oyo namugamba nti munange laba ekkubo oterere ove mu busiraamu. Omusajja nakkiriza nava mu busiraamu, ne bagenda ne bamulambula baganda baffe abasiraamu, ne batuuka ne bamugamba nti twawulidde Haji nti wavuddemu mu busiraamu, nga mulwadde muye ali ku ndiri. Omukyala bwe yalaba nga bamuddiŋŋana nabagamba muveewo mumuleke mumwagaza ki. Ku nkomerero ne bamubuuza Haji ddala twagala kigambo kiva mu ggwe, obusiraamu wabuvaamu? N'agamba nti ekituufu kiri nti nalabye ekkubo. Olwayogera ekigambo ekyo wayitawo akaseera katono n'afa nga yalabye ekkubo erimutwala mu muliro. Era baafuna okuwemuka n'okuswala abamumanyi byabadde akolera obusiraamu nga bagamba tukoze tutya, omusajja tumusaalire tukikise abantu baleme kutegeera nti yavudde mu busiraamu. Tunajogera ne bagamba nti ate weewuunya omukyala olwamala okumanya nti afudde, bagenda okunoonya omukyala n'adduka tebaddamu kumulabako, naye nga yayatula kyavudde mu busiraamu. Ebizibu ebiri ku basiraamu enkya n'eggulo mu mawanga g'abasiraamu buli oli lwabiwulira biyinza okumuleetera okuva mu busiraamu. Nakati obusiraamu bwe bulina obuzibu. Omuntu bw'alaba effujja eritambula n'endooliito na biki atuuka okulowooza nti oba obusiraamu bwe bulina obuzibu. Baganda bange, ekyengera ky'obusiraamu kyekyengera kyokka kye tukyayinza okuba nti tetulina kye tukigeraageranya nakyo. Allah okuwa tawhiidi n'omwawula n'omutegeera n'akufuula omusiraamu kyekyengera kyokka kyolina okukwatanga akalira okutuusa Allah subhanahu wa ta'ala lwanaakugjamu omwoyo ofe ng'oli musiraamu. N'olwekyo kyenvudde njagala mu kutuba yaffe eno olwaleero okubeera nga nejjukanya nammwe ku wasairu thabaati ala ddiini hatta almamaati, amakubo agayinza okunyweza omuntu mu ddiini okutuusa lwasisinkana Allah subhanahu wa ta'ala. Amakubo agakunyweza ku busiraamu paka lwonosisinkana Allah jalla waala nga tovuddeemu mu busiraamu, ng'abaana bo naawe okakasa nti mbalese bali ku busiraamu. Okunywerera ku busiraamu si nsonga ya muzannyo. Okukola ebigambo Allah byayagala, okukola tawhiidi ng'abantu bonna bali ku shiriki, okusaala ng'abantu bonna boliko tebasaala, okulekayo okujaganya ng'abantu bonna bajaganya, okugenda mu kika ewammwe noga nti sijja kukola nnyimba, sijja kuyimba, simanyi Christmas carol, sijja kwabya nnyimbe, sijja kusamira, ng'abantu bonna beegasse ekika bonna basamira, abagagga n'abaavu, abakulu n'abato bali mu kusamira, n'ogamba nti sijja kusamira, tolowooza nti kigambo kyangu. Era wa mimma yadullu ala ahamiyati thabat fi ddin, ebimu ku biyinza okukulaga kyenjogerako, kasooke nkuwa ebyokulabirako bisatu nga sinagenda ku makubo ago, nti ffenna twetaaga Allah okutunyweza. Omukyala azaala Musa alayhi salatu wassalam, maama wa nabbi Musa, Allah subhanahu wa ta'ala yamulagira ekiragiro mu Qur'an, n'amugamba kwata omwana wo muteeke ku nnyanja agende, muleke agende, inna radduhu ilaik wajailuhu min almursalin, omwana tugenda kumukuddiza era agenda kufuuka mubaka. Ekiragiro ekyo yali akimulagidde ye Allah, nga ggwe bwe yakulagira okusiiba n'okusiramuka n'okukola ebintu by'obusiraamu, Allah bwe yalagira omukyalo oyo, naye ekiragiro kyamuzitowako, ekiragiro kyafuuka kinene. Awamu nekyo nga Allah yamugambye tolowooza nti okukola Allah byayagala mannyo wenu, okubeera omusiraamu paka lwonoofa tolowooza nti mannyo wenu. Omukyalo oyo Allah subhanahu wa ta'ala ye kennyini atunyumiza, naga nti wa asbaha fuadu ummi Musa fariga, ekifuba kya maama wa nabbi Musa kyakera ku makya nga kiri empty, ng'asigadde na takyalina kyalowooza, nga yeeraliikirira okukwata omwana amuteeke ku mazzi, omwana agende. Awamu nekyo nga Firawuna buli mwana omulenzi amutta, ate owuwe mulenzi. Allah subhanahu wa ta'ala agamba inkada, Allah subhanahu wa ta'ala nti wa asbaha fuadu ummi Musa fariga inkadat latubdi bihi lawla an rabatna ala qalbiha litakuna min almuminin, kabulako katono abyase abyogere senga tetwanyweza kifuba kye alyoka abeere mbakkiriza. Kitegeeza okukola ekyo Allah kyeyamulagira, Allah yeyamala okumunyweza subhanahu wa ta'ala. Inkadat latubdihi bi, Ibn Kathir ne Kurtubi bagamba kabulako katono ave enju ku nju ng'ababuulira tibannanga ati Allah tiyangambye okutwala omwana muteeke ku mazzi agende, ne bagamba abakikola ye yali badde nihayatu hayati Musa. Kassa balitegedde nti oyo omwana eyamuzadde ava mu Bayisirayiri yali ajja kuttibwa, naye okusirikira ekyama ekyo akola omulimu Allah gwayamulagidde, Allah yagamba nti twamala kumunyweza. Lawla arrabatna ala qalbiha, senga tetwasiba mutima gwe
alyoka abeere mubakkiriza. Ekyokulabirako ekyokubiri okumanya byetukola mu busiraamu byagala Allah kumala kutunyweza. Ba ashabul kahfi bimusomako olwaliro olwejjuma, abamu mwasomeswa tukahafi. Mu suratu Kahfi omwo mulimu abavubuka Allah subhanahu wa ta'ala banyumyako. Ku mulembe gwabwe kwaliko omusajja ng'atandise okweyita kumbi Katonda, ng'alagira abantu bonna bamusinze bamukkirizeemu babeere nga kyagamba kibagamba. Naye Allah subhanahu wa ta'ala n'aleeta abavubuka ne bayimirira mu maaso ge ne boogera ekigambo ekyawukana naye kyayagala. Naye abavubuka abo baali tebasobola kunywezaawo tawhid, baali tebasobola kunywezaawo obusiraamu bwabwe bwe baali bayingidde okujjako Allah yamala kubanyweza. Allah ganti warabatna ala qulubihim, arrabtu huwa thabat, warabatna ala qulubihim, twasiba emitima gyabwe, idh qaamu, mu kiseera we bayimirira mu maaso ga kabaka, faqaalu rabbuna rabbu samawati wal ardi, ne baga nti ffe mukama waffe yatutonda, yoyo yatonda eggulu n'ensi. Lan nad'uwa min dunihi ilahan laqad qulna idhan shatata, senga tunagezaako ne tusinza omulala ne tusaba omulala Allah atali ye, tujja kuba twogedde ebigambo byanjwanjwa. Allah yagamba ekyekikulu abaana kye bakola ekyobuzira okuyimirira mu maaso ga kabaka ne balangirira obusiraamu bwabwe, era ne batandika okugobebwa okubayigga babatte. Eyabanyweza okukola ekyo yali Allah subhanahu wa ta'ala. Ekyokulabirako ekyokusatu okulaga nti nahtaju ila thabati min indillah, ffenna twetaaga okunywezebwa. Oyinza okulaba nti oli musiraamu olaba nga atalina buzibu, Allah n'aleeta zirizaala, ebizibu bigenda okuwunzika. Ayinza okuba mwana nga Allah kwayisiriza, oba mukyala Allah kwayisiriza, oba kufa kwa muntu nga Allah kwayisiriza, oba maali n'owunzika nga obusiraamu tokyabulina. Ekyokulabirako ekyokusatu, nabbi waffe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, abakuraishi bajjanga waali buli lunaku nga bamugamba Muhammadi, ffe tukukuzizza, Muhammadi tukwagala, tetukuyinaako obuzibu bw'amaanyi, eddiini yo sigala kale ng'ogikola, naye naffe kale mu mwaka tuweeyo olunaku lumu lwokka, osinzeeko ku bakatonda baffe, ezisigadde zonna 364 tujja kujja tusinze owuwo. Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatunulamu ng'alinga alaba oba ekisoboka. Basahaba nga Umar bagamba bajjako eri nabbi ne bamuga nti oba nabbi waaliwuliriza abasajja kye bagamba. Ekyo kyali kitegeeza ki? Nabbi sallallahu alaihi wasallam kyali kitegeeza ennaku ezimu okuba ng'asinza ebitali Allah, ennaku ezisinga obungi abe ng'asinza Allah. Ekyo kyokka Allah subhanahu wa ta'ala agamba walawula an thabbatnaaka, senga tetwakunyweza gwe nabbi Muhammad lakad kitta tarukanu ilayhim shay'an qalila, wali obulako arrukuni huwa almailu ila shay, wali obulako katono nnyo okukkiriza okugula ekigambo kye baali bagambye, okwekubiira eri abasajja. Naye idhan la adhaqnaaka dhi'fa alhayati wa dhi'fa almamati thumma la tajidu laka alayna nasira, twali kukombezza ku buwangazi nga bwakanyigo oba kikkiriza ekyo baali bagamba, era okufaako kwali baddeko akanyigo, era walituuse mu maaso gaffe nga teri ayinza kukutaasa. Olaba Allah amala kunyweza nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam okukola obusiraamu, okusigala ku tawhidi, gwolowooza oli seefu, teweetaaga kunywezebwa Allah. Wa min hunaka dhakara alulama wasail athabati ala ddiini hatta almamaati, n'olwensonga eyo olw'obwetaavu bw'okunywezebwa mu ddiini ffenna n'abaana baffe ne famiri zaffe, abamanyi kye baava boogera amakubo nga 7 ng'amakubo ago gayambako omuntu okunywera mu ddiini okutuusa lwasinkana Allah. Alwasilatu lula, ekkubo erisooka bw'oba oyagala Allah subhanahu wa ta'ala akunyweze, atamassuku bikalimati tayiba la ilaha illa Allah, weekwate nnyo ku kigambo la ilaha illa Allah. Bw'oba oyagala Allah akunyweze mu busiraamu obubeeremu paka lw'onoofa, weekwate nnyo ku kigambo la ilaha illa Allah. Era ekyo ekigambo kinyweza omuntu mu ddiini. Allah yennyini yayogera nti kinyweza omuntu mu ddiini. Alam tara kayfa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyiba kashajaratin tayyiba asluha thabitun wa far'uha fi as-samaa تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. ثم قال بعد الآية
yuthabbitu llahu alladhina amanu bilqawli thabit fi lhayati dunya wa fi lakhira wayudhillu llahu dhalimin wayafalu llahu ma yasha. Allah aga nti ekigambo la ilaha illallah kyatugamba okwekwatako kiringa bwolaba omuti nga munywevu nnyo mu ttaka, asluha thabitu, ng'ekikolo kyagwo kinywevu nnyo, wa faruha fi ssama, ng'ate guyina amatabi geetadde bulungi nnyo mu bbanga, tuuti ukulaha kulla hinin biidhini rabbiha, ng'omuti ogwo guvaako ebibala ku lw'obuyinza bwa Allah buli kaseera. Allah subhanahu wa ta'ala agamba yuthabbitu llahu alladhina amanu, Allah anyweza abakkiriza bilqawli thabiti, n'ekigambo ekinywevu, fi lhayati dunya, mu bulamu buno obwensi, wa fi lakhira, n'obwenkomerero butandika omuntu lwavaamu omwoyo. Abadde akyekwatako ku nsi ne ku ssaawa yesembayo, nabbi amunyweza. Allah tabaraka wa nabbi amunyweza nti Allah ajja kukunyweza, kubanga aga nti man kana akhiru kalamihi min addunya la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Omuntu bw'asembyayo ekyo ekigambo nga Allah amusaasidde ng'ava mu nsi naaba nga kyasembezaayo, Allah amuwe jana. Tosobola kugamba nti ojja kyekwatako ku ssaawa esembayo n'okyogera ng'ebiseera ebisinga obadde tokiriiko. Kyova olaba nabbi waffe sallallahu alayhi wa sallam okutwanguyiza ekigambo ekyo yakituteera mu adhikaari zaffe zonna. Bw'omala okufuna wuzu ogamba otya, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah allahumma ja'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. La ilaha illa Allah n'ogyogera olwo ogyekwatako. La ilaha illa Allah bw'owulira omwazinyi, idha sami'tum almu'adhdhina faqulu mithla ma yaquluhu almu'adhdhin, nabigala bwe muwulira omwazinyi muddeemu nga bw'ayogedde. Bw'owulira omwazinyi tolagajjalira bigambo bya mwazinyi, birimu ekigambo la ilaha illa Allah. Mu byagamba agamba ashhadu an la ilaha illa Allah, nawe kiddemu ekigambo la ilaha illa Allah. Nabbi n'akituteera mu swala ze shahada ebbiri, era bw'oba tozireese mu tahiyatu, amabaga tahiyatu ebanfu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammada abduhu wa rasuluhu, shahada nekomawo. Oluvannyuma lw'esswala astaghfirullah astaghfirullah allahumma anta assalam wa minka assalam tabarakta ya dha aljalal wal ikram la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah nefuuka bulamu bwo. Mu makubo g'okwekwata ku la ilaha illa Allah oginywererako mulimu da'watu nnas ilaiha, okukoola abantu okujjira tawhid, okutegeeza abantu okusiramuka, okubuulira baganda bo obulungi bwa la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah buli lwogyekwatako, kubanga kyekigambo ekikuyingiza mu busiraamu, era kyekigambo bw'okisuulawo weppa, kyekigambo ekikujjamu mu busiraamu. Bw'oba oyagala Allah subhanahu wa ta'ala akunyweze mu busiraamu, obubeeremu obulamu bwo bwonna okutuusa lw'olifa, otuuke wa Allah nga wali musiraamu, kubanga la ilaha illa Allah ye kaadi, ye bitwaaka yokka ku nnaku lw'enkomerero egenda okweyimirira abantu abali babaweddemu. Ku nnaku lwa kiyama bagenda kupima omuntu ng'aweddemu ebirungi bye, bamubuuza osigazzaayo ki, agambe nti sikyayina. Allah subhanahu wa ta'ala amugireyo kaadi, bamugambe nti eno kyekirungi kyo kyetukyayina ekisigaddewo, agambe nti ma hadhihi albitaaqa, eyo kaadi eyinza kugasa ki ku bino ebibi byennina, bagiteeke ku sayidi ya minzaani ey'ebirungi. La ilaha illa Allah ewewule ebibi byonna omuddo bwe baali balina. La ilaha illa Allah nga elastic kaadi emutaasiza. Weekwate ku la ilaha illa Allah mu bulamu bwo bwonna. Min wasaa'il thabat athani aw thaniya, ekkuba eryokubiri mu makuba agatunyweza mu busiraamu kwoyo ayagala okumunywererako paka lw'olusisinkana Allah, qiraatu ma tayassara laka min alqur'ani walaw bi aya, okusomangayo ekyo kiba kikwanguyidde mu Qur'ani buli lunaku, ne bw'oba osobola kusoma aya emu. Omusiraamu obeera otyawo nga wasenguka Qur'ani n'olowooza nti eddunya tegenda kukutwala, zirizaala agenda kukutwala, abasamize bajja kukutwala, abalogo bajja kukutwala, abalokole bajja kukutwala, bid'aati zijja kukutwala. Lwaki? Kubanga dasturu al-islami anta lasta mutamassiku alaiha, constitution y'obusiraamu anta lasta mutamassiku alaihi, togyekutteeko. Qur'ani buli lwogisoma n'ogyemanyiiza, oli mu mmotoka n'osomako, oli awaka n'osomako. Ani yasomyeko lwakutaano suratu Kahfi? Bameka mufa basomyeko?
ne bwoba osobodde kusoma ayati 10 ezisooka oba ezisembayo kubanga ziriko hadisi mu Sahih Muslim, omuntu bwazisoma osuma min ad-dajjal, Allah amukuuma ebikemo bya Masih ad-Dajjal. Qur'ani kyobola mu Ramadani abantu babeera banywevu nnyo ku ddiini nga buli kyobagamba bakola bukozi, buli kyobagamba basaaze balungi. Lwaki? Qur'ani ogenda okula buli mmotoka eyitamu nga kuliko Qur'ani esoma, mu mayumba g'abasiraamu kuliko Qur'ani, mu maduuka mulimu Qur'ani. Ne bajja wano mu Ramadani ate mu tarawih ne tubakakatula ejjuzu namba, ogenda okumugamba okukola haramu nga la wallahi sobola. Qur'ani emutambulirako mu bulamu bwe, Allah namunyweza mu ddiini, Allah namunyweza mu busiraamu. Wakad dhakara Allah subhanahu wa ta'ala anna qira'ata al-Qur'an sababa lithabati al-insani fi ddin aw liithbatihi fi ddin. Allah yayogera nti Qur'ani nsonga enyweza omuntu mu ddiini. Yagamba subhanahu wa ta'ala abasajja abashiriku b'omu Makka bajja wali omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ne bamugamba nti naye Muhammad tubaako ebintu bye tuteesezza naawe, tuba tulina we twagala obituusa ate tugenda okulaba ng'okyuse ng'ogamba nti ate Allah assizza eno aya assizza eno n'obivaako. Ne bamugamba gamba Allah wo Qur'ani yonna nga bwe yagitegeka agikuseeko omulundi gumu. Eyo ensonga tugimale. Allah yennyini ye yabaddamu, Allah ye yabeddiramu. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة. bagamba abakaafu walira Allah lwaki Qur'ani Allah tagimusaako mulundi gumu. Allah nayogera ensonga lwaki tagimusaako mulundi gumu. Namugamba kadhalika, ffe twagala kugissa bwe tutyo mpola mpola. Kadhalika twagala gissa mpola mpola, twagala kugissa mu bitundutundu. Lwaki? Abeere nga anyweza nayo abakkiriza. Kadhalika liyuthabbita bihi fuadaka warattarnahu tartila. Kadhalika linuthabbita bihi fuadaka, twagala gissa mu bitundutundu. Linuthabbita bihi fuadaka, tunyweze naye ekifuba kyo onywerere ku ddiini. Warattarnahu tartila, ate osobole okugisoma olusomo olulungi. Kyobola Qur'ani ogisoma mpola mpola. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قرآن الله gisoma mpola mpola. Ayemu biri ekivaamu n'ogenda ku peegi, ekivaamu ng'osobola okusoma hizbu, ekivaamu ng'osobola okusoma empapula 3-4-5. Allah yagissa mu bitundutundu nga kyayagala anyweze Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu aya endala yabaga nti kul nazala bihi ruuhu, bagambe yagissa emwoyo omutukuvu. Kul nazala bihi ruuhu alqudus min rabbika, yagissa okuva ewa Allah ye Jibrilu nayogera ensonga. Liyuthabbita alladhina amanu qul nazzalahu ruuhu alqudus min rabbika liyuthabbita alladhina amanu. Allah yagissa nga agissa ku Jibrilu anyweze naye abakkiriza. Qul nazzalahu ruuhu alqudus min rabbika liyuthabbita alladhina amanu wa huda wa bushra lilmu'minin. Era mulimu obulungamu n'amawulire ag'essanyu eri abakkiriza. Bw'oyagala Allah subhanahu wa ta'ala akunyweze ennyumba yo, lwaki tesomerwamu Qur'an? Abantu olwaleero bali ku shayatini, amajini gatuli bubi, amajini gatuli mu butale, amajini gatuli bwe tukolera, emmotoka ziri mu yirizi. Abantu banoonya ki? Banoonya kwewala shayatini butabalumba. Naye Nabbi yatuwa amakubo agayinza okwekuuma shayatini. Erimu kugo yagamba nti iqra'u surata al-Baqara, musome suratu al-Baqara. Fa inna akhdhahu baraka, okugyekwatako mikisa. Watarkuha hasra, ate okugireka nga tusoma suratu Baqara oba ofaafaaganyidwa buli kirungi. Wala tastati'uha al-batala ay sahara, neddogo terigisobola. Nabbi alikuwa nti musome suratu Baqara mu mayumba gammwe. Fa inna ash-shaytana, kubanga shaytan yafirru min al-bayti alladhi yuqra'u fihi suratu al-Baqara. Shaytan yadduka mu nyumba yonna esomerwamu suratu Baqara. Lwaki ennyumba yo teriimu suratu Baqara? Ennyumba yo lwaki teriimu Qur'an? Obulungi bwa Qur'ani bw'otomanyi, iqra'u al-Qur'ana fa innahu ya'ti yawma al-qiyama shafi'an li ashabi. Musome Qur'ani. Qur'ani egenda kujja ku nnaku lw'enkomerero ng'ewolereza abagisoma. Olimu abo begenda okuwolereza. Inna Allaha yarfa'u bihadha al-kitabi aqwaman wa yadha'u bihi al-akharin. Allah asitula abantu n'abafuula babbeeyi lwa kitabo ekyo Qur'an. Ate nakkakkanya abalala n'abateeka mu ngatto lwa Qur'an. Okumanya Qur'ani ya bbeeyi basiraamu mulina ogifaako. Abafu abamaze okufa
aba Qur'ani n'abatali ba Qur'ani tebenkana, nga maiti eriawo ya Qur'ani ne maiti endala si ya Qur'ani tebenkana. Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mugazi wa Uhud muntaanemu yazikanga mu basahaba babiri oba basatu oba bana muntaanemu, niwe babanga bagendo bazika kana yasaluhum yasokanga babuuza ayyuhum ashaddu akhidhan bikitabillah, kubana ani abadde asinga okwekwata ku Qur'ani, ani abadde asinga ogisoma. Fa in ushira ila ahadin qaddamahu fil lahadi, bwe bamugambanga nti ono nga gwasoose eno mu maaso abalala n'abateeka mu mugongo. Ng'owa Qur'ani afudde amaze n'okufa maiti teyenkanankana na maiti ezisigadde. Qur'ani yeesukkulumya, Allah asitula naye abantu n'abafuula ba waggulu lwa Qur'ani, ate abalala n'abakkakkanya lwa Qur'ani. Min wasaili thabat athalith, ekkuba eryokusatu mu makuba agajja okutunyweza mu ddiini, mu makuba agajja okutunyweza mu busiraamu, qiraatu qasasi al-anbiyai was-salihin. Bw'oba oyagala Allah akunyweze mu ddiini yo, ogifiiringe, ogyagale, owulye nga oli ne bwaleeta kitasobola kukujjamu, waayo akadde osomeyo ku byafaayo by'abannabbi n'abatukulembera abalongoofu. Tuulako mu halakaati al-ilmiya ze basomesezaamu ebyafaayo by'abannabbi, olabe obuzibu bwe bayitamu okutuusa eddiini eno, okugisigaza. Olabe abalongoofu engeri gye basigaza eddiini eno. Oli ne bw'anaaleeta ekifaananaga kitya togenda kukyuka kuva ku busiraamu, togenda kusobola. Allah subhanahu wa ta'ala yagamba mu suratu Hud, wa kullan nakussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak wa ja'aka fi hadhihi alhaq wa maw'izatun wa dhikra lilmu'minin. Allah ganti wa kulla lubeerera nakussu alayka, tukusomesa gwe, tukuttotolera, tukunnyonnyola Nabbi Muhammadi min anba'i rusuli, amawulire agakwatagana ku babaka abakusooka. Kiki twagalamu? Linuthabbita bihi fuadaka, tusobole okunyweza ekifuba kyo. Bw'omanya nti abaasooka bagezesebwa, bayita mu bigezo, naawe onywera, noga tewali kizibu kigenda kunsuuza busiraamu. Waliwo basahaba bannabbi batambula nga baali bakulembedde Abdullah ibn Huzafa. Abdullah ibn Huzafa yakulembera basahaba bannabbi, n'abatwala ne bagguka mu kitundu ky'omusajja omushiriku kabaka, n'abakwata n'abagamba nti muve ku busiraamu, wa illa bwe muba temubuvuddeeko tugenda kubatta. Ne bagamba abadan, ffe tewali kiyinza kutujja ku busiraamu, twaleka emaali yaffe n'abaana baffe, buli kimu ne tukyeresa lwa busiraamu, ate gwe ogenda tukola kye kiyinza okutujja mu busiraamu. Kabaka oyo Kiswa mpanvu n'alagira, n'agamba muleete ebipipa mubiteekemu butto, ne babiteeka ku kyoto, ne batandika obikoleeza omuliro ne bitokota. N'agamba mukwate abasiraamu mutandike okuteeka muli. Ne bakwatayo basatu ku basahaba bannabbi, ne babateeka mu kiseppiti oba ebiseppiti bya butto ebitokota. Buli gwe baateekangamu ng'ennyama eyawukana n'amagumba ku ssaawa eyo. Ne batwalayo mukama waabwe Abdullah ibn Huzafa, ne bamutuusa ku kiseppiti, n'akitunulamu, n'alaba abasooseyo bonna nga basiridde, ennyama eri yokka n'amagumba gali gokka. Fabaka radiyallahu anhu, n'akaaba amazzi ne gattulukuka. Abambowa bakabaka ne bamugamba nti anna arrajula kad baka, omusajja akaabye. N'abaga rudduhu ilayya, mumukomyewo kati, kubanga ye boosi waabwe, kyabalagira bonna kye bakola mumukomyewo. Ne bamukomyawo wali kabaka, n'amuga nti atartaddu an diinika, atartaddu an diinika, eddiini oyo kati ogivaamu, osazeewo mugiveemu. N'amugamba la, sisobola kuva mu busiraamu. Namwe idhan fama yabukika, n'amugamba kati obadde okaaba ki? N'amugamba ekinkaabizza, ndabye nti ngenda kusuulibwa mu kino ekintu, nzikirire nzekka, neegombye nti senga obwoya bwe nnina ku mubiri bwe bungi bw'abantu be tugenda okuttibwa nabo wano tufe nga tuli bashuhada, tuyingire ejjana. Kikyuka kye kinkaabizza, ngenda kufa nze nzekka Abdullah ibn Huzafa, twali badde bangi nnyo, naga kikyuka kye kibadde kinnuma n'enkaaba. Omusajja n'aga nti bano tebagenda kusoboka. N'amugamba nti kale qabbil ra'si, kale nywegera ku mutwe gwange, bw'onywegera omutwe gwange ngenda baleka mwenna abasiraamu abasigadde. Abdullah ibn Huzafa n'atwala obudde ng'akyalowooza, nga kino kyalowooza ng'agamba nti hal taqbilu ra'sa al-kafir, okunywegera omutwe gw'omusajja ono eyakaafuwalira Allah, enviiri ze ziri najisi oba teziri najisi? Ng'ekyo kyalowooza kyokka ekimutwalira obudde. Agamba bwe ziba najisi sigenda mukunywegera, bwe ziba enviiri ze si najisi munyegera.
nemponya abasiraamu natwala akabanga luvanyuma Allah namuleta ilham namugamba nti asinakisi envirizo yo sinakisi namunywegera nagamba kale mbatadde mwenna abasiraamu ddeyo gwali mulembe gwa Umar bwe badde Madina libawulira Umar ekibaddewo nagamba haqqun ala kulli muslimin an yuqabbila ra'sa Abdullah ibn Huzafa naga nti wallahi kikakata buli musiraamu ali mu Madina muno agenda anywegera omutwe gwa Abdullah ibn Huzafa olw'ekikolwa kye yakoze okutaasa abasiraamu obutafa. Abdullah ibn Huzafa nagana ya amira almu'minin sisobola nga lwaki banywegera oyagala mbeere ki namugamba kati nze ngenda okusooka. Umar ibn Khattab nanywegera omutwe gwa Abdullah ibn Huzafa nga amusasula olw'ekikolwa kye yakoze okutaasa abasiraamu. Kati gwe togenda kufunayo bwavu bunakujja mu ddiini, togenda kufunayo zizaala kiki kigenda kujja mu ddiini bw'osoma ebyafaayo by'abannabbi, bw'osoma ebyafaayo by'abakulembera. Sheikh Islam ibn Taymiyyah rahimahullah omusajja yamukwata kabaka namubonyabonya nga buli mulundi amusiba okutuusa musajja watu yafiira namukomera. Naye olunaku lumu yamugamba nti Ibn Taymiyyah ngenda kuwa ku kitundu ku bufuzi bwange ebyo ebintu obirekeraawo kubanga ebyo ebintu bitujjako abagoberezi, ebintu ebyo bikyankalanya abantu, kankuwa ekitundu ku bukulembeze bwange olekera ebyo ebintu. Namugamba wallahi law ataitani jamia mulkika wa mulka abaika wa ajdadika an atruka dina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam tarfata aini ma fa'altu. Namugamba nti ma mulkika wa mulka abaika wa ajdadika yusawwi indi filsa. Namugamba obufuzi bwo bwonna n'obw'abatatabo obw'abakitaabo n'obw'abajjajjaabo tebwenkana mu maaso gange wadde akasimoni akatini. Ne bwompa obufuzi bwo bwonna n'obw'abakitaabo n'obw'abaani nve ku bino sisobola kubivaako. Ng'obufuzi ne ssente tebyamujja ku ddiini. Omulembe weeguli nga nabbi gwe yalanga yabiu rajulu diinahu biaradin min addunya, ng'omusajja awaayo eddiini ne bamuwaamu akamotoka, awaayo eddiini ne bamuwaamu emmotoka, awaayo eddiini ne bamuwaamu ennyumba, awaayo eddiini ne bamuwaamu omulimu. Abo nabbi yabalanga bajja kujja. Bw'oba oyagala okunywera ku ddiini waayo akadde osome ku byafaayo by'abannabbi, waayo akadde osome ku byafaayo by'abalongoofu, tuula we babisomeseza, Allah ajja kukunyweza mu ddiini. Aqulu hadha alqawl أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو البر الكريم وهو التواب الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي المعطى الرحمة المسداء النعمة المهداء وسلم تسليما كثيرا مزيدا. عباد الله ومن وسائل الثبات نما كبا غنيزو مونتو مسلام ekubedala كثرة الدعاء okuyitiriza okusaba Allah okunyweza mu Busiraamu. Bw'oba oyagala Allah subhanahu wa ta'ala akunyweze mu Busiraamu, naawe sooka oyitirize ekigambo ekyo kisabanga Allah nti Allah nyweza mu Busiraamu. Allah yayogera ku mirembe egyasooka egya Jaaluuti ne Daawud, n'ayogera ku mulembe gwa Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gazwati al-Ahzaabi, bonna ekigambo kyabwe kyali nga kimu. walamma barazu li Jaaluut wa junuudihi qaaluu rabbana afrigh alayna sabra wa thabbit aqdaamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Ay Allah tutaase tunyweze. Nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bamugamba nti owange abasajja babakuŋŋaaniddeko mu gazwat Ahzaabi munaabaddawa munaabasobola tebagenda kubalekawo. Allah nti wama kaana qawlahum illa an qaalu rabbana afrigh alayna sabra wa thabbit aqdaamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Bagamba nti Allah tunyweze, nyweze ebigere byaffe. Ekyo mu balaaga bakiyita itlaqul juz'i wa iradatil kulli, okwogera ekitundu ku muntu naye ng'otegeeza muntu yenna. Ng'omuntu wagamba nti buli mutwe gwonna ngwagala wano, buli mutwe oguli mu muzikiti nguyisa wakati tulina omukolo, aba tayagala mumuweereza emitwe wabula abayagala mwenna mugende. Kati nekyo Allah bwe yagamba nti bagamba nti ayi Allah nyweze ebigere byaffe, amakulu Allah tunyweze mu Busiraamu, tunywereremu. Olaba Nabbi waffe Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama mu dduwa ze zitamuvanga ku mumwa, ya muqallibal qulub
thabbit qalbi ala dinika, owange gwe Allah akyusakyusa emitima, nyweza omutima gwange ku ddiini yo. Nabbi yennyini yesabira Allah kumunyweza. Gwolowooza oli otya? Okutusa Aisha yamuga nti ya Rasulallah, eyo edduwa ng'ogisoma buli kaseera, n'amugamba ya binta Siddiqi, inna alquluba baina usbu'aini min asabi arrahmani yukallibuha kaifa yasha. N'amugamba emitima gyaffe gino gyolaba giri mu ngalo ebbiri eza Allah, Allah agikyusakyusa nga bw'aba yagadde. Bw'oba oyagala Allah subhanahu wa ta'ala akunyweze mu ddiini, yitiriza okumusaba. Allah nyweza abaana bange, nyweza abakyala bange, nyweza abakadde bange. Ayi Allah tunywereze ku busiraamu, kiyitirize okukisaba Allah subhanahu wa ta'ala okunyweza. Wa min wasaili thabati aidan, mukubo era mumakubo aganyweza omuntu nusratu dinillah. Bw'oba oyagala Allah akunyweze mu busiraamu, naawe taasaako eddiini ya Allah, ubaako byoteekamu ssente mu busiraamu. Kizibu nnyo kugamba nti omusajja yazimba omuzikiti nga guno gwe tulimu Masjid Nur wa mata kafira, nti naafa nga musiraamu nga yazimba guno omuzikiti abada. Kizibu nnyo kugamba nti omusajja yazimba omuzikiti nga ogwa Kasule ewandegeya ne baga nti yafa nga musiraamu. Kizibu nnyo kugamba nti omusajja oyo yasomesa emyaka 30 ng'asomesa abaana ba busiraamu naafa nga si musiraamu. Kizibu nnyo okuzimba omuzikiti oli naafa nga si musiraamu. Kizibu nnyo okugamba nti gundi yabadde asasula amazzi g'omuzikiti emyaka 4 yafa si musiraamu. Kizibu. Nadira ma yaka dhalika, mirundi mitono nnyo yekiyinza okubeerawo, kubanga abantu ababeererawo eddiini ya Allah, abagitaasa, abagipushingamu ebeerewo, abasaponsalinga abawalimu, abasaponsalinga badduaati, abaweererawo bamulekwa, kizibu nnyo abantu abo Allah okubatta nga bakaafu. Kizibu. Allah agamba nti ya ayuha alladhina amanu, abange mwabakkiriza, in tansurullaha yansurukum, bwe munaataasa Allah, Allah nammwe agenda bataasa, wa yuthabbit aqdamakum, anyweze n'ebigere byammwe, mujja kunywerera ku busiraamu. Abakola abayamba obusiraamu Allah nabo ababeererawo, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'a almuhsinin. Allah ganti abatakabana ku lwaffe ne banyiikira ku lwaffe, naffe tujja kubayirawo mubiri mu njogera yammwe, naffe tujja kubalungamya mu makubo gaffe. N'ebintu by'eddiini tokola ojja kuvaamu, tosoma Qur'ani ojja kuvaamu, abaana bajja kuvaamu. Baako kyokola naawe ekiyamba obusiraamu, baako kyokola ekibeezaawo eddiini ya Allah. Abantu bangi olwali bali e Bulaaya gye basinzira okusoma ku mikutunga gino naye balina bye bakoledde obusiraamu. Twayambye omulekwa gundi, twazimbye markazu tahfidhi bweti, twasimye bwahola bweti, twakoleze bino, bayamba abantu abo. Allah agenda kubabeererawo. Teekamu ku ssente zo mu mirimu gy'obusiraamu. Basahaba bannabbi bimeka by'owulira nti kino yakikola omu? N'emirimu gy'obusiraamu gwe Eva odduka buddusi, buli kye bagamba tolina kyoyagala kuteekamu ssente zo. Naawe kenyini abaana bo toba tutteeyo okusoma ddiini. Abaana bammwe basomerawa? Weebuuza omwana wo gy'asomera, agenda ku ending up nga afunye eki gy'asomera? Kubanga ffenna wa inna ila rabbika almuntaha, ffenna tuwunzika tugenda wa Allah. Abaana ki boogenda okuleka ku nsi? Basomerawa? Weebuuza nga tonaba bazzaayo mwaka ogujja, ogenda batwalawa? Babadde basomerawa? Bw'ofa ogenda kuleka ki? Baana bangere ki? Bw'onoofaayo ku baana bo, Allah agenda kukubeererawo mu baana bo. Ekkubo ly'ensembyayo newankubadde amalala gakyaliyo nga bwe mbadde mbagambye. Bw'oba oyagala Allah subhanahu wa ta'ala okunyweza mu ddiini, al-amalu bima nu'maru bihi, okukolera ku ebyo ebikulagirwa mu busiraamu. Bw'oba oyagala Allah subhanahu wa ta'ala akunyweze mu busiraamu, kolera ku kyowulidde bagambye. Weekwate mathala kati kolera kole ku byeŋŋambye ebyabasekaluutu Sulaimaani bye boogera, ebyo sooka ogirira nga obireko ganti ebyo midudde nga mbyerabira omusajja tusomeseza emyaka 2. Kale kolera ku bino bye nkugambye nze. Ekisooka weekwate ku la ilaha illallah, ogifuule nga yatteeka mu bulamu bwo. Ekyokubiri, soma Qur'an. Ekyokusatu, soma ebyafaayo by'abannabbi. Ekyokuna, taasa eddiini ya Allah tabaraka wa taala buli weyeetaagisa okutaasa, oteekemu amaanyi go eddiini byoyagala. Ekyokutaano, obikolereko n'ebirala byenjogedde, bikolereko, gezaako okole implementation bagiyita ndowooza, teekamuuko mu nkola Allah byagamba, ojja kulaba nga Allah akyusiza obulamu bwo. Naye gwe obeera mu muzikiti emyaka gyonna, Eva tolina kyokyusa.
Allah ganti walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tathbita. Senga abantu abo bali bakolera ku bibabuulirwa kyekyali badde kisinga obulungi gye bali era kyekyali sinze n'okubanyweza. Gwe bagamba nti abaana bwe tobasomesa ddiini kibi era n'ogaana, saalako era n'ogaana, ne bagamba soma Qur'ani era n'ogaana, taasa eddiini ya Allah n'ogaana. Kati ebizibu bwe bijja ng'ogamba nti ze nina obuzibu eki kolera ku bikugambwa. Bw'onookolera abawalimu ekibaleeta wano olunaku olw'ejjuma nga luno batuweeyo ka message ke tunaatambulizaako wiiki. Buli otusoma mu mizikiti nga gino ensobi zikendera mu bantu, tetusobola zimalawo zonna naye zikenderako. N'olwekyo bwe oyagala Allah akunyweze weekwate ku bigambo ebyogerwa abawalimu baffe, kubanga ebigambo ebyogerwa abawalimu byava wa Allah, byava wa nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا وسلموا تسليما صلى عليه وسلم تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك رسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واجعل هذا بلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ولا تجعله ملتبسا علينا فنضل. اللهم اغفر جميع موتانا وموتى المسلمين. ربنا توفنا وأنت راض عنا، ربنا توفنا وأنت راض عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.